mukubire kinga lumukamisa amaa haleluya mukama yebazwe basanyukidde nnyo tubasamu ekitiibwa mwena abazze akawungezi k'olwaleero mukama batuwere nnyo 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 omukisa ng'otudde mabega ojja kweyongerako mu maaso mukama agenda tukola bulungi mu linnya lya mukama waffe yesu haleluya twebaza katonda pulogulamu bwatuwadde biseera byetulimu omuntu okubeera omulamu tulimu omuntu okubeera omulamu ekyo kyebaliza biseera bino nga mulamu waliwo kyazaakola mukama yebazibwe naddala nga kye bayita okunoonya mukama haleluya omuntu anoonya mukama aba mulamu mukama yebazibwe nzijjukira mu mwezi ogwokuna wano mukama yatugamba tumunoonye n'atuwa ekyawandiikibwa kyali mu Amosi 5 nga kigamba nti munoonye munoonye kale munaaba baki balamu kati okubeera omulamu wabeerawo obudde bwoba wateeka mu mukama n'omunoonya buli bw'omunoonya ekintu kyasooka okuwa bwe buki bwe bulamu yesu yeebazibwe haleluya kubanga buli wetujja mu maaso ga katonda nga tunoonya katonda omulamu olw'okuba mulamu naye atuwa obuki obulamu yesu yeebazibwe yesu yeebazibwe naye nga buli lw'omunoonya n'omunoonyeza mu kifo ekituufu kubanga bayibuli egamba mu Amosi 5 ti munoonye naye waliwo ebifo byemutalina kukola ki kunoonyezaamu gye sibeera olunyiriri bwe lwali lutusomere Amosi 5 n'olunyiriri olusooka abantu bannyi banoonya katonda ne batafuna bulamu oba ne batafuna ekyo katonda kyaba yateesa bafune oba ne batawangula ntalo ziba zibalumbye kubanga banoonyeza katonda mu bifo ebiki ebikyamu mukama yebazibe mu Amosi 5 n'olunyiriri olusooka lwaki ndikuwa olunyiriri luno tegere nti kirungi okunoonyaani katonda yesu yeebazibwe Amosi 5 Amosi 5 kutandikira ku lunyiriri olusooka muwulire ekigambo kino kye nkwata okubakungubagira aye ennyumba ya Isirayiri omuwala wa Isirayiri agudde tachayimuka nate mukama yebazibwe pastor Amos yali alina katonda yali alina kyali amubikulidde mu nsi ey'omwoyo nga waliwo embeera egenda okulumba ekkanisa oba abaana ba Isirayiri kubanga abaana ba Isirayiri olwayo yeffe mukama yebazibwe amiina mukama n'amubikulira mu nsi ey'omwoyo n'amugamba nti Amos yangu amangu otandika okulabula abantu bange waliwo ekijja waliwo omulabe ekyapanga mu nsi yaaki ey'omwoyo mukama yeebazibwe n'agamba nti mbakungubagirayo ennyumba yaaki ya Isirayiri kubanga waliwo bendabye n'abamu bakoze eki bagudde wakati bino ebiro bye tulimu abantu abasinga bizinesi ziri wansi mukimanya ekyo bantu amabanja mangi naye ng'embeera eno egenda kujja abantu abamu mukama yayogera nabo munoonye mukama yeebazibwe haleluya kati Amosi yali alina ekintu kyeyali alengedde mu nsi ey'omwoyo n'ajja n'alabula Isirayiri n'agamba nti waliwo ekijja waliwo omubi alumba waliwo embeera ezigenda okubaako n'abamu naffe katonda amanyi okwogera naffe mukama yeebazibwe n'abaako ebirooto byakuwa naye nga birabula nga waliwo embeera egenda okukola ki okutomera n'agamba nnyonyaako gendako mu kazinga nyina ekigambo kyo kye ŋŋenda okuyisa muweereza yenna agenda okujja amiina haleluya kati wano nabbi Amos yali alabula yali akola ki alabula wegendereze nnyo ng'olaba waliwo kye bayita okukola ki okulabula kubanga yatandika agamba nti aye ennyumba yaseyi mbakungubagira kubanga laba mugudde tewali akola ki ayimusa mukama yeebazibe waliwo embeera esobola okukubanga ne pastawo tasobola kuyamba amiina nga ne bawo tasobola kujja mu mbeera eyo nga ne bw'okuŋŋanya famire ye wamwe yonna nga nayo tesobola
okujja konga mukama yeka ya sobolo kola ki Yesu yebazibi haleluya bananga neboga mama wo nga nayo gena muongera nnaku tata yebazibi nga neboga amanti banaye kangambe kutata nwo kubira sister wali yebwe rubanange nga nayaga manange nyina wempita ninga bo luganda emabega konga katonda yaje yogera nawe nenga tofayo mukama yebazibi haleluya abamu mukama bagambe nakugamba genda mukanisa bweti wobosa bira banange nogana nenga yayina kyalengedde tata yebazibe mubisere byonga covid agenda kujja mukama yayogera nafe haleluya nayogera nafe natugama munonye natuwo lunyiriri olwo twebaza mukama nti omubi ayise mu nsi natandika okutta abantu Nefe tusigadonga tuchalibu na mtu chikubile kumungale zamani. Masaji ya kusani chachi mukama atukumi. Amina. Haleluya. Ekanise zibade nene, zibade umubiayi seyo. Siga mante teba saba neka nkule walu wakatonda chaba yo gira na ulumu no utafayo. Mchite gira? No utafayo no waga chiroto buloto. Walonza abantu abankubide wano mu covid nebogera nange nebanga musumba neti mukama yatuga yangamba nsabire uwo nobalero sibala banga awala bafuna message ngambi nyonga waliwo mu byagendo batakinga nye mukama nabagamba muduke mu kanisa ya musumba neti je namugambo kulembera nyine ekigambo kyenateeka mu bulamu bwe kijja yambo bulamu bwamwe mukama yebazibe bamu nebagamba nedda Ojeba ulira, mukama yebazibe. Hallelujah. Tata yebazibe. Uwamanyi yebazibe. Kati Amos nataniko kulanga. Nabagama tina ye, mukole mutia. Mm-hmm. Hasuli dwa wansi kunsi, yete wali wakumuyi Musa. Kubanga bwati bwayogera mukama katonda. Tiechivuge chavanga molu kumi, chirisigaza awo chikumi. Neche chavanga mwechi kumi chirisigaza awo kumi na wagama nebye nsimbi bigenda kono neka munsi yesu yebazibwe yesu yebazibwe waluwa gamba luwache olu nyiriri olu rudalu ino kudo olu za njine ngele jeduwa njini kila mumutima gwange mwe mtu kufunangamba luwa abantu mukama yebazibwe yesu yebazibwe Na gama nti omuntu abadde agenda funa milioni agenda tani kafuna mitwalo ebiri. Simanyi mukitegeere. Abantu bagenda goba ku mirimu Amos kye yali alagula. Kubanga olwaleero business zonna zikoze kya makampuni gakoze eki gagudde. Nabo banonya kye babasasuza nga tebakola ki? Nyenga ye agamba atya yangu amango nonye wansi n'agamba atya. Kubanga bwati mukama bwagamba enyumba ya Isiraeli ndi munonye kale munabanga balamu kale munaba bachi gwe kankubulire nseso bolo kuita mwembuyaga okufa kusobolo ita munsi obwavu busobolo kuita munsi amili mu abantu gisobolo bagwako nenga nkubulire gwe yanonya mukama ngo sigadolia ngo sigadonywa mulinya lya mukama wafani Nagamba abantu ebyensimbi bigenda kubwa buli kintu kyonna kibeere ki down abantu okwagala kugenda baggwamu neffe tuno sigala nga twagalwa gamba amina haleluya Bible egamba nti ebiseera bigenda tuuka okwagala kw'abasinga obungi kuwole neffe abanoonya Katonda okwaffe tekugenda kukola ki kuwola nga bwe wayagalanga mukama luli wakati omuyaga nga guyita mu nsigo sigale ng'oyagalaani Katonda mukama yebazibwe Yesu yebazibwe wala mu covid abantu abamu babadde bawa tithe ng'olaba sente zesala olw'embeera ya covid amina niranga akulaga nti 13 akola ki azireeta walonze neyandeeterako 15 Nemugamba ulwa baba gosigaddo yagala Katonda mumbeera yonna. Haleluya. Haleluya. Nagamba munonye musobola okubeera abaki abalamu.
sikulimba business sisobola okubwa gwe yone sigala mu bulamu oba mukama nakuwa amagezi amalala nagandi kati ate soko jireke kati kola bweti era gwe nosigala ngokola ki ngokola tata yebazibwe mukama yebazibwe kibaito kusigala ngoli muki mulamu abantu nga bagudde abalala nga tebacha ina de 10 nosigala ngwa gwa tozifuna mulinye lyani iliya Yesu bakiita kunonyani mukama nagama munonye muberaba ki na ya wali wo yarabula nagamba atya olunyiri yolo kutana na yete munonyanga beseri yete munonyezanga wa beseri ah sote moyingiranga mugiru gali sote moyitanga okugende Beruseba kubanga girugali tekirile makugenda mbusibe ne beseri kirigwao mukitegedde mukama yebazibwe waliwo ebifo bye tunonyeza mukatona naye nga byo byakuzikirira nga bya abasabirayo boba bateka butesi mu makomera nga wogendereyo boti bakubaka buki bubasi wakati ngononya katonda kikulu nnyo kubuza mukama nonyeza wa amasogo subuli wantu wona wono ulire ebidongo ne nanga eh mukama yebazibwe omanyi Nebukadneza bwe yali agenda kuteka wo kusinzo kwa setani nga akole ekibumbe mukama yebazibwe yagamba tugenda teka we nongo nechi ne nanga na buli kintu kyonna kigenda kuba wali buli kivuga nenga bagenda kusinzani Jezebeli mukama yebazibwe Yesu yebazibwe gwajja kulira wali ekidongo eh ya Nebukadneza yagamba basajja be nabagamba nti mukole ndongo amina muyimirize ki ekibumbe ekyo atajja kisinza na kuzina nanga mukitegeera kati abantu bayingira ne bazina ndongo nenga mukwana ebintu bye basinza biki birala munyenya akuliranye gwe uyingira buli wonna wali endongo mukama agambye munonye niete munonye zanga wa Girugali newa nebeseri kubanga ekyo kigenda kuzikirira ne Girugali kigenda genda mbuki mu busibe tata yebazibwe mukama yebazibwe era mulimu amakanisa agamu ngagobo tukayo gakunabyako ne mungalo mukama yebazibwe wanji galuwo line yo kuna zako mungalo nenga bayina mukwano gwange je bakutwala ngaba kutwala mu busibe tata yebazibwe ugenda okulaba buli lwesaba ebizibu bikanya kola ki kweyongera soje wagenda Girugali eyo basubirayo buki munyanya akulira anyoyo nzendabe ku miranga gy'abantu nga abantu bayina emiranga gye bafunira ate muki muki bayita nti kanisa nenga booluganda yali ki Girugali munyanya akulira anyo wali ogenze yoko Bayibuli bwegambye ogola batambula oyo taterera kati wava wana ina jalaga tebamusiige butto mukama yebazibwe waliwo bosabira naga musumba toyina bwontaddeko mu ngalo gundi zino sisabo mukama yebazibwe omanye ddanga tukyali mu nsi twagendanga mu masabo naye nga bw'oyingira musabo jjajja n'atabako kakuwadde owuliranga atakoze mukitegeere tuwano tukuwa kye bayita ekigambo kyani kya Katonda kyokka etuna kira kye tugenda kuwagwa ina kaalinze mukwano oli mu kifo kikyamu ono si Girugali mukama yebazibwe haleluya si beseri Bayibuli egamba nti tekirire magenda muki mu bunyage tekirire magenda mu busibe waliwo ebifo ebimu mukwano ngojja kitulamu nenga Katonda abirinako ekiruyi nga n'abalimu bonna jja bbooky omuki omuliro tuli ffena bakwano Yesu yebazibwe kati bwe tutyo mukama Katonda bw'atuyamba n'atuwa ekisa n'ayogerako naffe n'agamba munoonye ng'onaffe bwe tumunoonya mu kifo kino ku lunaku lw'okuna ne tugwako mu maaso ge mukama yebazibwe abooluganda waliwo byogenda okuwangula abalala batasobodde kuwangula kubanga tebanoonyezaani mukama mutegedde emiganyulo egiri mu kunoonya Katonda mukama yebazibwe
waliwo byewangula abalala byatasobola kukola ki kuwangula mu linnya lya Mukama Fani Yesu. Era olwaleero ekintu kyambo kye njagala okusomesa olwaleero Mukama yeebazibwe olwokuna olwaggwa twayogera ku kyebayita omuntu okutambula ng'oyina amazima. Amiina. Ng'oyina amaki? Amazima. Kyebayita obulokole, waliwo ebintu bye tulina okulokokamu. Amiina. Okulokoka kitegeeza nti waliwo ekibadde kikulinako obuyinza naye okoze eki? Okiwangudde. Mukitegedde? Okulokoka si kutuula mu katebe. Si kugamba bantu nti nsabira wali ku masajja kwisani kyaki naye ng'amazima gaabula mu mutima gwo. Taata yeebazibwe. Ebyo bye bigendo tuyamba okubeera abaki? Abalamu. Nze nutambabuulire. Mukama yeebazibwe. Yesu yeebazibwe. Olwokuna olwaggwa nabagamba mu kitabo kya Yokaana 8:4 nga Yesu agamba nti abantu bonna abalimba kitaabwe yaani ya Setaani. Nimbagamba abantu abasinga ab'oluganda tutambuza obulamu bwaffe naye nga butambulira ku ki? Ku bulimba. Niŋŋamba nti bwe tulokoka ng'abaana ba Katonda tulina okuddayo ku musingi ogwaki? Ogw'amazima. Taata yeebazibwe. Olira ku bulimba, webakira ku bulimba, oyambalira ku bulimba, buli kintu kyonna kitambulira ku ki? Kati gw'ojja kujjana owanike emikono mu bbanga, Yesu akubuze pozi kitaawo yaani? Mukama yeebazibwe. Taata yeebazibwe. Kubanga olunyiri olwo bwe lutyo bwe lwagamba lutya Yokaana 8:4 Yesu ng'agamba atya? Yokaana. Tuli mu Yokaana sura 8:4 mwe muli ba kitammwe Sitaani. Era mwagala okukola okwegomba kwa kitammwe. Oyo okuva ku lubereberye ye musi. Sote yanywerera mu mazima. Sote yanywerera mu maki? Mu mazima. Omuntu yenna atayagala kutambulira mu mazima. Kitaawe bamuyitaani Lucifer. Munyenye akuliraanye. Mugambe olwalero kabirako Katonda akuyambe. Otambulireko mu mazima, sumululeko ku kamwako, kubanga olira ku bulimba, osulira ku bulimba. Mukama yeebazibwe. Wangi? Ogenda kweyera mu Yesu singa totegeera ngeri ya nkola ya Mukama waffe Yesu. Yesu tatambula na bantu batatambulira mu maki? Mu mazima. Mukama yeebazibwe. Naga nti mwe muli ba kitammwe Setaani. Kale bannange nze okuva lwe nakisoma ekyo. Nene sotinga. Mukama yeebazibwe. Niŋŋamba muyinza ebintu byonna mukwano gwa ne gwe nalimba buli omu ne mukubira essimu ne mulimbulula. Taata yeebazibwe. Naitandika okwekolamu omulimu mpolampola kyatwalira ddala ebbanga nga ŋŋenda nimbulula abantu. Haleluya. Ate nga neno ngeri gye nali nkolaganamu n'abantu ntandika okubanga neerwanako okwogera amaki? Amazima. Nimpita omwoyo omutukuvu ne mugaba omwoyo wa Mukama alumiriza ekibi n'omusango. Wakati nga ŋŋenda okulimba nzijukiza era wemba ng'olumu ŋŋenda kulimba ŋŋenda okuwulira nga omwoyo omutukuvu akoze ki? Aneti tolimba. Mukitegeera? Mukama yeebazibwe. Munanga asobola okujukiza bw'omuyita omwoyo wa Mukama, omwoyo w'amazima gy'ali. Sitaani yamugaana. Mukitegeera? Webonyabonya gwetuula olinde Katonda lw'anaakukolera obujulizi obwaki? Obw'amazima. Bameka baga nti weewaawo. N'agamba nti mwe muli baana ba Sitaani, soma olunyiriri olwo olutwale mu maaso. Yesu yayogera. Kubanga okuva ku lubereberye ye teyanywerera mu mazima. Kubanga amazima tegaali mu ye. Bw'ayogera obulimba ayogera ekiva mu bibye. Ayogera ebiva mu bibye. Mukitegeera? Tayina kigambo kya jeri Katonda. Kubanga ekigambo kya Katonda mazima. Kati buli kigambo kyonna Sitaani kyayogera oba kyakwogeza kiva mu ye. Mukitegeera? Taata yeebazibwe bwekisa. Mukama yeebazibwe. Kakati kanisa, Mukama twetaaza okutambula nga tuyina kyebayita ekibala eky'amazima. Mukama yeebazibwe. Nga ddala gw'otambula oyogera maki? Mazima. Bw'oba owulira nga owulira ensonyi ng'omuntu owulira ng'ogambo wani. Sirika. Kola ki?
nye tolimba nje kiba kinkwasiza nso ninga banango na agenda kuswala nze maliza nsirisa obuki busirisi nate susobola kuongera ko ne nimba limba neki neki sika sika nedda mukama yebaziwe mukama yebaziwe Yesu agama mu Yokana 8:3 muri mtu wa muri manyamazima gagenda bafula abaki abeddembe Ulwalede dembe liganye mukanisa ya Kristo kubanga twagaana kibayita amaki amazima tokiriza nti oli bubi tokiriza we wanika jyotali mukama yaffe yebazibe we ita kyotali n'abantu we bandi kuyambidde gwe webuzabuza n'olimba abantu nti oli buki bulungi niyandi badde akuyamba n'agamba wangu nuka mukwate ku mukono mbeko we mutwala naye agamba yatugamba ali buki mukama yebazibe haleluya kulokuna nabagamba nti ne mu maaso ga mukama ero sigalo okakanyaza omuki omutima era naye tomunyonyola mazima mukama ero tusigala omuga mukama ebyango okola ki obimanyi obimanyi Yesu ebyango bimanyi nini Yesu yali atambulanga ina bayamba yasanga nga basajja batuma onagambo yagala nkukolere ki mukitegeera nibogera amazima ti mukama kola ki mponya oyina kinanaasi kyatule mukama kinanaasi kindi bubi mukitegeera mujja wange yandoge kiki ekinanaasi ne wakisirikira bwoti bwe kikunyiga buli wajja wa pastor mugamba ebyangungu ebizibo byesigaliza bigenda kumenya weti kule gama muno weti kule obulimba bumenya mukama yebazibe mukama yebazibe kikulu nnyo omuntu okutambula ng'obala ekibala ekyamazima nga toyina kibala kyaki kya bulimba obera ng'omuti ogubala ekibala ekitalina maki makulu mufuna bakwana mukimanyi nti omanyi Yesu yasomesanga nnyo ku miti ng'agiwerako ekyokulabirako eky'abaana b'abantu olulimi lwa Yesu wabaawo ekifaananyi ky'omuntu ayogera mu ngeri y'omuti mukama yebazibe haleluya agamba nti omuti nengusanga nga teguliko biki bibala nenjagala ogutema mukitegeera kati n'emiti ffe nga abaakulira mu byalo waabeeranga y'emiti nga naye najo gibala ebibala naye ng'ekibala kyako tosobola kukola ki kukirya waliyo omuntu nga mulokole naye nga booluganda ne bw'omutunuulira bw'oti omunoonyaako akalungi tokola ki tukalaba nga muti guli awo ogwetaaga okuyita Katonda aguze mu layini Yesu yebazibe ate nga nagwo gwajja mu kanisa omuti ogwo naye nga nagwo gwagaana okumanya nti nali nnyina kubala bibala ki mukama yebazibe emuluka ndoza Luka 10:16 Bible egamba nti nagusanga nayagala ogutema somayo Luka 10:16 Eke tugenda kukiraba. Haleluya. Amina. Omuntu buli lwogaana okubala amazima, gama muna amazima. Oteeka okubanga ku mubulamu bwo kuliko ekibala kye bayita amaki amazima. Ate oba ne bw'oba muweereza kubanga ffenna tuli baweereza ffenna abasaba abajja mu nnyumba ya Mukama tuba baweereza. Tuba baki? Baweereza. Banei babo balina okutunuulira ne basanga ng'olikamu ekibala ekyaki ekyamazima ulanze kye njagala okwogerako taata yebazibe nga gwe tobala bulimba mami Luka 13 Luka 13 mmeka olunyo olw'omukaaka naayogera olugero luno nti waliwo omuntu eyalina omutiini ogwali gusimbiddwa mu lusuku olw'emizabbibu najjanga anoonyako ekibala ebibala n'atabiraba. N'agamba omulimi nti
laba lere myaka esatu nga njijja okunoonya ebibala ku mutiini guno nesibiraba guteme n'okwemala gwemalira ki ekifo ekyobwereere mukitegeera bakwano kati Katonda akulesewo okweno lugimu eyokubiri eya COVID ng'oli mulamu osobole okubala ebiki ebibala obaleko kukibala ekyaki ekyamazima omwami w'omubulire bulungi nnyo mugambe naye manyi tata sekanja konti waliyo omwana gwe nali saakugamba gyali namuleka ye Masaka gamba amiina aleluya ddala bw'oba omanyi nti ddala weeyongerayo ne tata sekanjaku tata yeebazibwe iye bw'oba omanyi nti minisito ya marriage yo ogyongereyo mukwano tandikira wano otandika okusettinga omusingi gw'oyogera amaki amazima singa mu maaso awo omusajja ategeera nti olinayo abaana babiri bye wasirikira kijja kuba kiki sitaani agenda kikozesa kikuba emarriage yo kubanga ye akimanyi nti waba kuba obulamu bw'abantu ababazisa biki bibalabye kubanga ne wa mukama tebikola era onagira nga bagamba ng'ogenda wali mu masajja kusani kya kino osaba ate ekyo kyaba kitya musumbane ti mukama kyava mutuma ne muga genda osomese ku maki abantu batambule nga tuyina amaki amazima omuntu ayina amazima abawaaki waddembe lya akatini naye ng'olina emiki emirembe yesu eddembe lye yali ayogerako lya mu mutima si lya mmotoka na mayumba mukitegeera abantu bagalina bagakaabiramu amaki amaziga abantu bavuga emmotoka nga tamenti agituusa nali mutunda omukyala n'aŋŋamba musumbaneeti badde simanyi ti emmotoka eno ngituusa naye nga emmotoka gyagamba okutuusa ya miliyoni nga bina mukitegeera nagamba desimenti ngituusa wano ng'obulamu obugituusa tebuliiwo ng'emirembe takola ki talina tuli fena bakwano yesu yeebazibwe mulala mukyala yali mukulu mu MTN nga mugagga muzibu naye amusumbaneti nyina ekizibu ky'omwana nyina omwana atali wa mu nyumba ate omwana wange gw'asinga okukola ki okwagala ate nanyini ye amunsaba nanyini ye yali MP nga yamuga omwana wange tajja kulira eyo njagala mutwala mu America kyokka ate n'omusajja gwalina mu maka naye ate naye gw'asinga okukola ki okwagala ebyo ebintu ebikola otya simanyi olaba tabu eri awo kati buli lwoba nga tobala kibala ky'amazima mukwana eggulu ligamba gomalira ki ekifo lwaki tebakutema nze buli wenasoma ekyandikibwa ekyo ne ntya mukama yeebazibwe erimu Yokaana 15 Bayibuli egamba nti buli muti gutabala bibala mukama akola ki agutema era abasinga guno omwaka bamu batemeddwa bakoze ki okutemwa kwe kufa mukitegeera mubali tema ne balisuula mu ki mu muliro lwaki balisuula mu muliro kuba bali badde teriina maki makulu mufuna bakwano tabigwe munyenye akuliraanye mugamba obala amazima gwe n'abaana bo bono basizemu ensiga eyaki ey'obulimba lwaba awajja ngo bagamba mugambe maama taliiyo nga n'omwana naye agenda maama agambye titaliiyo nkugambe nti kubanga bo baba bakyali mu kifaananyi kya Katonda tebalimba bannyonnyola nga gwe bookoze eki erumu nagambako jjo tagamba aba bamazise siriiyo naye akali maami agambye taliiyo ali eri waggulu ye agambye takola ki nega yesu nsaasira okitegeera nenesowolayo mangu nnyo aleluya tebalimba naye ffe ekyo esitaani agenda ensiga yagitusigamu mpolampola ng'egenda ekula mukama yeebazibwe aleluya abamu bizinesi zaffe zonna zikubiddwa lwa mwoyo ogwo ebintu by'otunda bino bitundira ku ki ku bulimba mukama yeebazibwe yesu yeebazibwe empapula zonna kw'osabira emirimu buki nze olw'omukwano gwe nali nnoonyeza omulimu naŋŋamba nze nnakola
nakola yagamba yakola public relations, small relationship ye course jiali yakola ne mugamba ntikali ngenda kufunira omulimu mu UNEBU gamba muno UNEBU na ina mukwano gwanga bamita Helen nga mukulu mu UNEBU ne mugamba yete mpapulas agendo zileta nga tuziwa Helen nga bagenda mu UNEBU aba UNEBU tebakuwa mulimu nga tebanonyereza biwakolaki bagenda okulanga ne senior authority yakolaki tiyajisoma bane na wunga mukama yebazwe wabula musabi la pasita wabula muntu empapula ze tutwala yozo nachi mpangi mukama yebazwe ate singo yogera mazima mwana tubasobola gukuwa mukimanya echo wanji noga munange nze empapula za nziri kwa zinevesi ninjagala muchi mulimu sikulimba Katonda asobola kuteka ko favor tata yebazwe mukama yebazwe nze nakola application rumu nensaba omulimu nenga sikola ngomulimu gwe bali batugambye okusaba bali bagala omuntu ngo ina oine mpapula za senior phone senior what 6 byonanga situbina sobe kyali Edith what donor kuspakos nga sebe mpapula nene tugamba gundi fetu wandi kile bwandi kisogambi fetu manyo kukole mviri ochitege fetu manyo kukola fesho tumanyo kukola skinny tumanyo kukola chino buli chintu chyo nani tukola chi bwetu watu wawandika application ya fenu tujuwayo na tugamba ze njagala omuntu nga ina skills za 3 mukaga uchitegira choka bali ababisoma nga ne omusanvu tebaguweza kafe abatabisoma tuina excuse zuwe rabi limuwa mukaga nga tubikola mfuna mkwano ne tukufuna omulimu kubanga twayogera machi mazima mukama yebazibwe Yesu yebazibwe nga bayinza okuwa client ne bakuwa omuzungu ne bakugamba omuzungu ono mukole kala nyamu mutwe ninga chemicals ze bakozesa abazungu oteko kubanga omanyike bayita measurements mukama yebazibwe kyeno blue ngenda jitekamu mukama yebazibwe byonna ne tu omulimu ogwo ne tuguingiramu ne tugukola naye nga tetwabisoma omuyi mtu kuvuna abera wa munafi ne tukolerayo ddala emyaka jawereji kuogera machi mazima tata yebazibwe omuyiza we bintu byonna asobola okutemere kubo nawe nonyenye omutwe nkikusabidde onyenye ku mutwe nga mazima ge gakusoseyo mu linnya erya Yesu kisobokera ddala mukwano n'ofuna omulimu naye nga tewagusomerera n'olwokuba wayogera amaki amazima n'ogamba oba akutwala n'omugamba nenze mpapula zente zaabera ne sikola n'agamba wangenda kuyinza okola ki naye ng'omugambye amaki n'otamuswaza mukama yebazibwe mukama yebazibwe Bible egamba olona abaweereza benyini baliimba mukitegeera muntu nakubulira enjiri ng'akolaki nakubulira ne Kristu gwatategeera mukimanya ekyo Yesu kugambye agenda kukolera kino kati bwato Yesu bwakola wanji ngambye kati waliwo okukkiriza okutono okukulu mukimanya ekyo mukama yebazibwe Bible gamba nti mukama Paulo nasisinkana Akula ne Priscilla nga babulira enjiri naye ng'enjiri gye bali babulira yali nfu yali ki nfu Paulo n'amugamba oyaka nnyo mu mwoyo naye toyina maki gye bintu bye boogera tebikwatagana na mukama wafaani Yesu Yesu yebazibwe w'ekisa mukama yebazibwe omukulu tubeere n'amaki Bible egamba edda bakabona babanga bayina ebyambalo bye bayambalanga n'ebyambalo ebyo bye bayambalanga byalaganga kye bali mu nsi yaki kakati ebibala mukama ffe Yesu nga ddala ekibala ky'amazima kyatwetaaza ayagala tukibale munda mu mitima gyaffe mukama yebazibwe eno mukubala kabona yajjanga ng'ayina ebibala bino somako okubala kubala 13:23 Numbers
yazana kitaba mukama kuomukisa seba mundagane nkadine mukama alaga ebibala mukitegera nga tusobola yimira maso gabantu ngechambalo kiyamba dete kiriko biki bibala kubala esule iyo 13 olinyolwa 23 lugamba lutya nebatuka mu kiwonvu esukoli nebatema yetabi eryali ke kirimba kimu ekyeza bibu nebakisitulira ku musitulilo abantu babiri aha era baleta ne kumakoma mawanga ne kutini ekifo ekyo ne kiyitibwa ekiwonvu esukoli mukama yebazibe ti abantu bano ne bagenda mu nsi enseri Katonda gyeri abatwala mu ngeri mu kye bayita ebiki ebibala mukama yebazibe wamanyi yebazibe era wali tetugenda kusoma yera mukubala awo Bible egamba nti abaana bamanya Moses ne Aaron mukama n'abagamba babatungira ebyambalo nenga birike enkoma mawanga enkoma maki nebiki nekibala mukama yebazibe kyali nganga nkoma mawanga nekide kati enkoma mawanga kyali nganga ekibala ekide mukama yebazibe ekide kyali nga kitegeeza nti oyina ekirabo mukama yebazibe kubanga omuntu osobola kuweereza nga toyina kirabo kati ezo nyina ekirabo ekisomesa amina nekigenda okunyamba okuyingira obwakabaka bwa Katonda kibala mufuna bakwano ekirabo kinyamba wano abantu ne banjagala nga musumba netu osomesa okitegeera kyekirabo kyekidde kyetugenda genda nnyo mubyawandiikwa mukama yebazibe ne Aaron yayinanga ekyambalo kyeyambalanga nga bwe babanga bakitunga wano wansi batekanga we nkoma mawanga waddako kide ne bwe yatambulanga bwati mukama yebazibe ngebintu ebyo bikola noise ki ennungi naye kide n'ekide wenzi okulira kerere waliwo abantu nga bo bayina birabo byokka balekaana buki muntu osobola omusanga ayina ekirabo ekibuli ekisomesa naye ng'ate ayina kalakita ki embi nga tabala biki aga omukyala oyo ayina amafuta naye baba ayomba tavumye woowe kitegeeza toyina nkoma maki mawanga mukama yebazibwe Yesu yebazibwe enkoma mawanga togirina yaayi badde mpuyo omusumba omu nga abulira naga nti waliwo omuwale yamugamba nti nze nali simanyi nnyo buyaayi naye ate nabutegerera mu kkanisa mukitegeera neŋŋamba eyo kkanisa kyesomesa obuyaayi mufuna bakwano omuwale ono yasanga gurupu mu kkanisa nga yo eyina engeri gyegamba bannange ebintu biganye twesalire kuki nze yange temuli mukama yebazibwe amiina woofiisi zibeerayo emirimu gibeerayo naye lwakuba Katonda tasobola kuyingizaayo n'abaami babeerayo n'abasajja gye bali kankubulira baagala okuwasa abakazi gye bali baliyo beebuuza baga mukama singa onnyamba nenfunirwa omukazi omuki kati mukama yekyava kusindika enewa musumba neti asooka kujjemu obulimba agenda okugwako ng'omunyonyera bulungi nnyo nti nze banzala kyannamukaaka mukitegeera niye abamu mulimba abantu banzala wano buziga wa Yesu yebazibwe mukama yebazibwe n'olimba sengawo n'olimba maamawo buli kintu kyonna n'olimba nga mukama agamba oyo akyalimu obulimba sina gye mutwala omusajja gwe njagala omuwa ayagala waaki w'amazima olaba bwofiirwa woofiisi y'obufumbo mukama yebazibwe nze lumu waliwo omukyala MP twakolako naye twakolagana naye niye lumu yatunulira omwami wange n'amutunulira bambi engeri yakolamu ebintu bye naŋŋamba neti olaba omwami wo wano Uganda obwavu bugenda muluma kwanze tebujja muluma mukama yebazibwe Yesu yebazibwe nagamba bambi omusajja obwa amazima nnyo kati wano abamazima babba babbe naye singa afuna visa n'agende n'agende Canada mulaba ensi yaffe bweriko ekikolimo
Naga ndi singafu na visa nagende Canada. Ono na amara kolera abazungu engeri jayi na mama zima first cent. Mukitegera? Mukama yebazibe. Gwizo kulozo bo firwa na yobo funam. Ola yakbakolera abamamo na basajja abazungu baba we milimu. Mukama yebazibe. Bali basatu. Freddy Kalema ne Musumba Steven. Ne bakola omulimu. Mukama yebazibe. Ngabaina kama goba gabu gabu kadaga atano abasajja abazungu ne basindika sente kuva South Africa ne baweleza emilioni nsanvu mutano Musumba Steven naga nedda tujeka agafa atano mukama yebazibe emilioni za babini mutano tukolechi tuzibadize Kalema ne Fred ne bagamba goli mulera feche tetuchikola fezuzu tuti Naga muzigabanya ndikale bamwa mugabanyekeza mukati abiri mutano kubisamu abantu bameka Yezi zenagane zisigala ko naganze nzijja ko zangi mukitegera zisigala ko ku account umuzungu nakubesimu nakubira Stefano nti yetu atadde sente ku account netu atadde ko sente nyinyi twatadde ke milioni 7 tugenze tuna mu receipts nga tubale tuina bawa emilioni 5 Nagamba twazirabye sebo nagamba muzizi naganze zange kwa zini bali banange bakoze eki batutezabe nagamba okay baleke tetujja kudamu kolagana nabo mukama yebazibe naga kati gwe tukongedde emirimu gamba amina ne bamwongere emirimu nafuna ko bukaddo bulalame kama 10 aga asatu mbutano ani yafuna bali bagabana gabana mukama yebazibe Katigwa kufisa amu milioni ya bili mutanu, gabiza amu abantu basatu. Buli omu bayafuna mmeka. Yes, Steve, zize na azizayu. Na ye, umuzungu na mwongere milimu. Na afuna chinji okusinga bali chibakula chi, chibatuwala. Gozanya na mazima. Mnyenya akulira nyimugame mukama tufuke kwa moyo wachi wa mazima. Bino byebigendo tuyamba kuwatagana n'abantu. Olete lia kuwa kusimu yo, kubanga to inamachi. Buli omu ya kukowa, luwabu yae. Tata yeba zivi. Mukama yeba zivi. Goja kusibane kunamba, uruachi tonkuvira, kenamba yange yenu. Telia kuetaga kubanga to inamachi, masima. Zizi na ofisi za Musa ziri wanonjerele, nyingi na atazali nyingi. Nga mukama agama nonya nonya mchibine, choche waje misiri. Bani aba ina kumazima mukama yebazibe tata yebazibe bani aba ina kumazima Moses banonye balonde bataniko kutula mu bifo bino batwale ministry eno muchi mumaso kankubule gwatakolo mulimu goje gulina mukama olwalera yagala omusabe ekise kyo kutambulira muchi mumazima ogenda kulaba bakuyayanira mulinyala mukama afani ye kuva 18 abiri mulumu Mukodomi wa Musa ngalabo mulimu Musa gumu menya mudungu ngabaine misango banji ngaliogu ngaliom mukodomi wa Musa namugama ntironda ku bantu abasana abamazima abati akatonda abatagala magoba gatali gachi gabutukirivu wali abantu nga ne sente ze tuli asizachi ningeri joyisawa abantu nobao gonoza nti obaddewo buchi Olwewe lunawa lujalute mabantu abata balabichi, bibala. Bwelui itamu nsinga lugamba, abata ina mazima, betutuala. Olozo sigala. Nge gululino nyabata ina machi. Tata yebazibe. Waliwo malaika luano nyabata ina machi. Na ingira kumu kanisa nagama bani abata ina machi, mazima. Na basumba n'olwalera basumba bafudde mukimanya ekyo musumba yokana yangamba baba balanga baliyo babiri mu musanvu abafa gwezo ganze ni mulokole kasita kitochi kikukuba mu HD nga munda muggo banonyama mazima tebakola ki nga malaika agamba tema kola ki Yakuba bega izi tusibano tubega ililira munange sasira mukama munange musasire ogiro mutemera temera mukama osanga lijja kumusibya kusaga na uliya musumbane tingabulira nayo geranga kuchi kumazima toyina kyogenda kuvaako
gofuna mu Mukama. Haleluya. Mukama yebazibwe. Tugenda kusaba bameka baganti tugenda kusaba. Eche chintu kya kusaba kyebayita ebibalo obiremerako buki. Noga Mukama afukaa kama zima gateke ku lulimi lwange. Mukama ngoba omuzimu gw'obulimba ku lulimi lwange. Okitegeera? Mukama yebazibwe. Yesu bwagambye, Bible egamba nti esaa ne kituuka Mukama waffe Yesu maye yali ayogera ku baana ba Isirayiri yabaweerezaamu emyaka esatu miramba naye nga bagayi bali tebakyuka nga tebakola ki? Nammwe tuyinza obapakira wano enjiri banene tubabuulira enjiri ne tubabuulira enjiri naye era nga temukola ki? Nga mmwe temukyuka mwalayira. Yero malirizo olimbi. Mukama yebazibwe. Bible egamba mu kitabo kya Matayo. Matayo esura abiri mu lumu olunyiriri lwa namusatu lugamba lutye. Matayo abiri mu lumu abiri mwe mwuru nyirirwa na musatu. Kyenva mbagamba nti obwakabaka bwa Katonda buli bajibwako mwe buli webwe ganga ebibala ebibala byabwo eriribala ebibala byalyo. Mukama yebazibwe. Yesu yali awoninga abaana ba Isirayiri nga bambi abasomeseza enjiri baganye okukola ki? Okukyuka. Mufuna bakwano nga baganya okubala ekibala ekyaki ekyamazima nawoninga nabagamba mbabuulire obwakabaka obw'omugulu bugenda bajjibwako buweebwe eggwanga eriribala ebiki. Kubanga lwaki Yesu yali anyize emyaka esatu miramba yali agulira Isirayiri nga tekola ki? Tewulira. Nga nawe bakubuulira n'ogamba yamanyi nze ndiira ku bulimba n'ennyumba mwesula ntambulira. Musumba neti yamanyi niye uliriza okuwoninga okulya. Mukama agamba nti tosobola yingira bwakabaka bwaki bukujibwako singa tobala biki bibala n'ogaana okubala ekibala ekyamazima teri bwakabaka teri bwaki bwakabaka eri mu Lubaluumi 11:11 era yayongera n'abawoninga somayo Romans chapter 11 verse 11. Gwebogana kubanga fetulokoka tusobola kufuna ku miganyiro Mukama Yesu jatuteseza wansi wenjuba ate n'obwakabaka tukolechi tuyingire obwakabaka obwaki obw'omugulu naye eggulu toliyingira nga tobala biki bibala. Era awo yawoninga abaana ba Isirayiri n'agamba nti kale kyenva mbagamba nti obwakabaka buli bajjibwako ne buweebwa eggwanga eriribala ebiki ebibala. Gwe kankubira osobola osanga omuntu nga abuulira eno enjiri naye nga talina maki mazima. Gw'omuntu ali mu kibiina ng'omulaba nga atalina makulu naye ng'abala ebiki n'omusanga ng'ayingidde obwakabaka obwaki obw'omuggulu ng'ayimirira no katuti n'abuulira abantu ng'alimba n'ayingira geyeena. Mufuna bakwano. Mukama yebazibwe. Kakati Yesu waba yawoninga Abaisirayiri abaamuleeta kubanga ffe tulokoka lwa kisa. Mukama yebazibwe. Amina. Bwaba yabawoninga ategwe. Balumi 11 n'olunyiriri luli 11. Kale njogera nti kye baava beesittala balyoke bagwe kitalo. Naye olw'okwonoona kwabwe obulokozi kye bwava bujja eri abamawanga okubakwasa obujja. Mukama yebazibwe. Kati olwaleero obulokozi buli mu ffe abamawanga waliwo n'abaisirayiri b'obulya Kristo nga tebamutegeera. Mukama yebazibwe. Bajja tuuka ekiseera ffe bebanyomanga nga tuyingira obwaki kubanga tubala ebiki njena wansi naye obanga okwonoona kwabwe bwe bugagga bw'ensi n'okuweebuuka kwabwe bwe bugagga bw'abamawanga okutuukirira kwabwe tekusinga nnyo. Mukama yebazibwe.
Nagama ntubabanga okuchangana na kubachangana na fetuwa webo mukisa. Kala babasajja bandi tegede nebabikuli wache bayita mukama wafani. Yesu. Paulo yali abogera kuna gasi nga kale bategedde chama chachi. Chobulokozi. Mukama yebazibi. Nagama ntubaba kuchangana na buchangana na fetuwa funamu abama wanga. Katisinga batu ukirira mukatonda. Chechiva chamanyi nyoje bali. Katifa chechiva chijie wafe. Mukama fesu na tugamba tukolechi. Tutu ukirirenga tutambula tuinamachi. Amazima. Waluwa ntegera. Waluwa tegede chigambo choruwa lero. Yogera angamachi. Amazima. Bible ganti omuntu yenna atambula mubulimba mwana wani. Wa setani. Bible ganti kubanga amazima tegali muchi. Muye. Yokana munana na munyabu atugami. Timwemuli bachita mwani. Setani. Kubanga muyete muli machi. Mazima. Tata yeva zibi. Hallelujah. Banango ya imba mumutuwa leri wala. Uwamani yeva zibi Yesu. Tugenda kwa maso ga katonde dakika zino ze tusigaza yentono tuongera okuyiwa mutima gwaffe mu maso gani ga mukama zo moyo mtu kuvyanga ato papira nga message ebi byebigendo kuyamba abantu okuyingira obwakabako bwachi obwo muguru byebigendo bayamba zekankula omuntu baba kugamya amazima ze nabo obujulizi kulo kuno lwagwa nimbaga nti nze mwami rudugo yambulira amachi amazima nangamba ana nkubulire nze ne yiya buki bweya mukama yebazibi sirina jenkola wabule baba nkubideka akasimu manyokola ebintu ebyo byamazi ne yiya bwentyo ne mubuzo berawa timbera mukwano gwange wali ebusega nja kutwalayo bananga genda okuntwalayo gabaina ekiduuka kye bapangisa baina mu mifaliso gyabwe ebiri basula wansi baina ekimeeza kyali kinene bwe kiri baina ko busefuliya n'ebikopo n'amasuwani emitwetu walinga baina webi box bine vya sabuni nga mweba zingire ngoi zaabwe sima wechi tegira ni tunuro msaja nga simu tegira ni hini mpeo mwe mtu kufunga ngamba akubuli damachi na kuleta ni wasura no tegira u na atakutuwala wamuchi wamukwano gwe awalalaba kuwesa jangu kutuwale na kutuwala muntepe zitarichi eda baboyi weba tulimba nga sebu ugendo kujukiza nga jia kutute sichi. Afuna mkwano kwenye aina TV, aina fridge, naga ndeta. Undekera kufisumuruzo. Mkama eva zibi. Undekera kuchi. Mnyanya kulida anyuri asesa wale kawa mtu wala kongaze. Undekera kufisumuruzo. Gwolaba kunyanya visumuruzo na agenda gule nyumba nenga sichi. Siye. Kono kana funye guy aina TV aina fridge aina entebe nenga bena zebiki bulirwa baba yakalo musisingana nga kubira munne gundo ndekera kasumuru zako ono tugenda kujja Yesu yebazibi hallelujah mpaka lwofu no luchi olubuto naroka gamba mbera wa mzei wangi. Mbera wani? Wa mzei wangi. Gomazo kufuni lolo bute wa mkwano gwe. Bwe bute obulimba bwe bukolachi. Nefebete tugenda bikola. Mkama ivazwe. Kama sube chidiri oja. Munyo nyele ntibera wa mama. Dizi. Hallelujah. Agenenga tegera nti omusajja gwengendo okulumbaga naye wakwepikira. Amina. Wakuyiya. Kibinya abalugano okuyingira mu ssuubi eritaliyo. Oba okoze bubi muno. Tugenda kwenenya n'abantu betuze tulimba. Amina. Hallelujah. Ogemu kama nene nyo bulimba boneche kibiki kuveeko. Katonda kikwambula olwale kubanga olwo n'abaaka abamaziga. Waliyo na unaba hiwo musaye kutali ko musangu kubanga wakolachi wabalimba nyaganze mbali cement ne kine kivubo kachi sura wabo no lubuto kankolechi kandu jemu
banange natto omuntu mulamba lwaki wabulimba mu nze nabagamba buli kibi kyonna kye tukola kyeweseko okufa kyeweseko okola ki n'obulimba bwokka obulaba nga obutono bwe buti naye bumaliriza busa omuntu muki mulamba nga bukuleseeko amaziga bukuleseeko omusaayi ogutaliiko muki musango okujjako ng'okyenenyeza olwayi n'ogamba omwoyo mutukuvu nti nsaasira buli muntu yenna gwe najja nkola ki okuva mu buto bwange mukama kinaazeemu onfukeko omwoyo w'amazima mulinnya lya mukama afaani haleluya tubale ekibala ekyamazima ogenda kulaba ng'abantu bakwesiga mukama yeebazibe omuntu ne bwakutuma ssente bakufiseeko bisatu za balansi we komyawo ki balansi nye olwaleero oli alinnya takisi ne bamudiriza balansi nga mungi naga nviiramu awo naye nga siwe abadde akola ki naye ng'ate mulokole era awanika emikono nagamba asaanidde mu bwakabaka bwo okitegeera ne osaanidde kunaamulondoyo n'agalengera ononno n'ogiwanika emikono naye nga tejambuka omusajja wamuwadde omutwalo n'akuddiza ena mmeka ena kasanvu n'ogamviiramu awo taata yeebazibwe bambi amagoba ge genna gonna ng'owa takisi gabalina okukola olunaku gonna n'okola ki n'ogatwala banee n'olyokokomawo n'olyokozibiriza amaaso n'oganzijjula omwoyo yes ekisa kijja wa ekyo kyani ekijja ekyono yesu ono waffe gwe tulina wa bayibuli mukama yeebazibwe oli mwana waani munyeenye mugawe oli mwana waani olunyiriri lwagambe lutya lutuddiremu yesu lwe yayogera yesu yayogera soma yokaana 8:4 olwale twawule tumanye nti katonda ye kitaffe oba lusifa yeki ye kitaffe mwe muli ba kitammwe sitaani era mwagala okukola okwegomba kwa kitammwe oyo okuva ku lubereberye ye musi so teyanywerera mu mazima kubanga amazima tegaali mu ye bw'ayogera obulimba ayogera ekiva mu bibye kubanga ye mulimba era ye kitaawe w'obulimba mukiwulidde ye kitaawe w'abaki w'abalimba nze awe nakyembera ne nga mukama bwe mbannaala okukanyamba nze sirina kutambula nga kitange yaani ye lusifa yaba yakuzaalamu omwoyo gwogwo ogutambula ng'okola ki ng'olimba enviiri ozisibira ku bulimba n'olimba omusajja omwana mulwadde ennyonyi n'azikuweereza ezo n'ozirya okitegeera kubanga abadde oyagala okulya ku nkoko n'ogamba kandwaze omwana omusajja agenda okukomawo ng'omugamba nno kati omuliro gwakendedde jooni omuliro gwakendedde kati takyayokya naye awo kumakya ssaawa nga nnyo abadde akola ki abadde ayokya nnyo naye nga yakuweereza esatu ogendeko mukaki mu kalwaliro mukama yeebazibwe yesu yeebazibwe gamba mukama kitwambule fe taata tagenda kubeera setaani amiina fe bayibuli egamba nti ekitaffe ali muki mu ggulu naye omuntu yenna atambula nga tobala kibala ky'amazima yagalagaana kitaawa bamuyitaani lusifa teweerimbanga tewanikanga emiki nze nateranga okubanga abantu ekyokulabirako ne mbagamba nti omuntu yenna buliwogaana okufaanana katonda amiina kati bwe tuba tufaanana katonda mutima omutima gwotandika oguyingizaamu kati nga kino kyenkusomesa kye bayita amazima aleluya amiina obeera ng'omusajja eyangi n'omwana namuzaala nga siwuwe nga si ki mwana oyo buli lwakula mu maka aba akula naye gyakoma okukula nga tafaanana taata ono mu maka taata ono tawulira buki bamaka abasajja bali wano ng'owulira bulungi ng'omwana ddala ennyindo ekyenyi kyonna kidda wa jjooni wanika ng'ate wali omumanya omusajja yayingira nnyo ewuwo yajjanga nnyo ewuwaka naye omwana ogenda okulaba ng'omwana yenna embaliga zonna zaani ate ka nkubula abantu abataagala kyuka mu katonda basaba mukimanya ekyo basaba naye nga takola ki takyuka
era nakakana mu ewaka kekasoko kumala wemba geno kulira jimbadde banyongere tata ali wali alaba bwe kabaka ganze kusomero kasula uniform buli lunaku niene kasaba uniform muzeyi tata uniform yange yabuje nakatunulira bwati ngasikake mukitegere akasasula school fees waliwona ekisa katonda kyatu wabo oluganda nga tuli ku kisa kya katonda mukitegere nga ddala abantu bagabirira sibaki sibabe munyenya akulira nyimuga oli uwe ng'omusajja bwawulira awulira obubisinga akitegeera nti ddala kaana kano sikake abasajja abamu bagumiikiriza mukimanya ekyo n'agumiikiriza n'alaba ebigere n'agamba omwana ono mukama yebazibe nekasaba enva ku speed school fees ke bagobusooka okugoba okitegeera uniform kazisuula ebitabo kabibuza bulina kuba ina ogula ebitabo naye ng'akantu sikaaki sika waka n'omwoyo wa mukama bwati wabeera ne peyini ng'omuntu oganye okukyuka ate ng'osaba nnyo ng'okola ki mukama kino mukama kino taata kino olumala naatula nagani asaba oyo yatambuya mulimba oyo okitegeera eyagaana okunfaanana ole tugenda gwa maaso ga mukama tumugee mukama ddala tubadde tufaanana mulala mukama yeebazibwe yesu yeebazibwe yeffe twatambulira mu bulimba bwatutawaanya twagenda ogamba okuterera bwe tuti kabikaseera otambula magulu amaaso bayeye tansanga obeera bwoto toba na miki buli akubira essimu osooka kusiriikirira ongaye mukama tusaasire era nze wano kasita nkubira abantu ne mbawulira nga basooka kuwuuna manyirawo okitegeera mukama yeebazibwe awuuna n'awuuna noga musumba neti ok musumba neti ane mukama yeebazibwe naloka naasanyukako nga kitegeeza waliwo gwa badde atya yesu yeebazibwe bwomugambira nti nze musumba neti ayayayayayaya nga loka addaki ayi ok musumba neti banenzanyisa okuwuliza anti badde sikutegedde olunga atidde munyenya akuliranye mugambe twagala okubeera mu Kristo nga tuli baaki baddembe mukama yeebazibe kale kwate kiwewe tuweyo tugweko maaso ga mukama eddakiika nga asatu gukka twegayirireko katonda togenda nga tosabye amiina mukama agenda kukuuma wasule wala sula wanofe wantu tusulawo mukama yeebazibe haleluya kale kwate kiwebwayo kyo n'ekimu kyekyekumu tuweye maaso ga mukama katonda agenda kulabya omukisa twenenye mu maaso gaani ole tugenda gwa mu maaso gaani ga mukama haleluya mukama yeebazibwe kitaffe omwesigwa tukwebaza olw'ekisa kyo n'obulungi bw'omukwano gwange oli katonda atwaga oli katonda atatulese oli katonda atulowoozaako buli lukya abaana banga bakutte ebiweebwayo byabwe ebimu byabwe ebyekkumi bawe omukisa basanyuse bagulirewo enzigi tutambule n'omukisa ogwo mukama nabo balina ne woofiisi mukama ezitaliimu bantu tukwengere tufikeko omwoyo w'amazima abantu batuwagale tusobole okutambula nga tuli bize nga tukola emirimu mu linnya lya mukama waffe yesu nsabye amiina jangu obweyo Chinjino kusasi lakwe Migugu jange ya jitwala Egologos Jawabu tebe tugweko wano katono masu kamu Chisa chinjino kusasi Abange ya sonyiwa Lwa kwa gala kwe Migugu jange ya jitwala Egolo go sa ya sasira lwa chisache Abange ya sonyiwa lwa kwa gala kwe Migugu jange ya jitwala
Musa Oya sasira lwachisa che abange ya soni walwa kwaga na kwe abange mi kukuchange ya jitwala egolo gosa nena kuyange nena kuyange ya jitwala egolo Genda maso ga katonda soko sinze katonda migambo yo soko sinze katonda ule chigambo cho ulite ayogera na agamba mu Yokana 15:17 na agamba watukuze mu chigambo je chigambo choge mazima mukama tuli mu maso ga kaongeza kalero sebo tukuwe chitiwa tukuwa mateno mukama tukwebaza kubanga oli mulungi eri obulamu bwaffe tukwebaza gwe katonda atuwagadde tukwebaza gwe atuma ekigambo kyonna otusaasira tukwebaza gwe atuma ekigambo kyonna otuwonya labanga tuli maaso g'okusinza erinnya lyo labanga tuli maaso g'okugulumiza erinnya lyo labanga tukuyimusa okusinga byonna osinga byonna ayi kabaka waba kabaka tiwali akufanana tiwali alinga gwe katonda waffe atutukuza n'ekigambo kyo mu linnya lya mukama waffe Yesu gwe atasobola kutuleka kufa ne mu bulimba tosobodde kutuleka ne mu bugwagwa bw'ensi bwonna tosobodde kutuleka mukama n'olw'emize gyonna ayi kabaka waba kabaka ne bwe tujjukola osigala ng'oli katonda osigala ng'otuwagala osigala ng'otumanyi mukama osigala ng'otulowoozaako osigala ng'otuwooninga osigala ng'otulabula mukama katonda waffe oli mwesigwa eri obulamu bwaffe oli mwesigwa eri omukwano gwange omuntu gwe watonda ayi kabaka waba kabaka ekyawandiikibwa kigamba mukama ky'omuntu yekigwe kumulowoozaako mukama otulowoozaako buli ddakiika kyeruva tuyimusa erinnya ly'omukama ne tukutendereza katonda waffe ne tukuwa ekitiibwa olwazi lwaffe ne tukuwa ekitiibwa kabaka waba kabaka mosharabo koshata baba gena mu maso ga mukama uliranga webaza katonda labanga tasobode kukuleka labanga tasobode kukuyiwa ayongede nakuwa omukisa omulala okulabika mu maso ge ayongede nakuwa olunaku olulala okusigala ng'okyali mwana ayogede n'agamba nti nedda bwe oribo shekarabo kotaya bwe munategeera amazima amazima gagenda kubafuula baddembe era mujja kubeera bayigirizwa bange ddala mukama tukomyewo nate mu maso go dati akaongeza kalero dadi nga tugwa mikono jonate nga twewaayo gy'oli omusumba omwesigwa nga twewaayo gy'oli omusumba omulungi nga tugamba mukwano gwange sebo labanga tukakanye wansi w'endagaano dati y'omusaayi gwa mukama labanga tukakana w'oli kabaka waba kabaka labanga tuvaayo najye tubadde twewanise labanga tuvaayo mu bulimba labanga tuvaayo mu bugwagwa bw'ensi labanga tuvaayemu ebyo byonna bye tubadde tutambuliramu ebitali bya butuukirivu
bitali bya bwa katonda mulinya lya mukama fe yesu tukakanye mukwano gwange mu masogo labanga twe wayo lwe chigambo cho oshikarabo koshata ya ramago janda bo shikarabo riko jarabo koshjarabo rimo janda bo kosherkata ya kubango game plan ya mukwano gwange nya olunyo lwe 12 no game chigambo cho chiramu chigambo cho chikozi mukama kasera kono mukama kabaka waba kabaka sebo leko yambo bulamu wafe leko tukirije ayimo kama leko sonyi wabutali butukirivu wafe tuyambe tuyambe ayi kabaka waba kabaka leka tulabichisha mumasogo mukama tuenenyeja mumasogo mukama genda mumasoga katona nga wenenya ulirangoka kana mumasoga katonda wabate kono moyo gobulimba wabate kwa kuwasha oshikarabo kushata ya ruwachi ya yesu ya isa ya yitaba farisayo nabaga mwembo ya chitamwe setani kubanga setani okuva kulebelye babiye gambye tayogeranga mazima uyo yabera chitai wabalimba uliyango gwa mikono ja katonda obade ne simuteterera obade olimbo obudokoziba no olimbo mwami no olimbo muchala no olimba jokolera no olimbe emyaka emyaka joli na mukazi gweto jogera wajirimba wajisera kwa emyaka nga 10 bakulaba ngolingo mwana muto na yenge emyaka wajirimba bachala mwe mugene maso ga katonda nga mwene ya uliyango gwa mikono ja katonda no mwami tuwa mugamba mazima ya kushingane miaka tijichuka na katocha mugambo nye miaka aliri na yengo gena mu miaka na yeso ngaruachi we fula fula gena mu maso ga katonda we ya yambalo omoyo gwa setani omoyo gobulimba uliyango gwa mikono jamo kama Ashatara bo korebo shataya ramajanda bo sherababa rikobo gojanda bo shakataya ramajanda bo shikarabakata sonyi wasasira yesu monange rikatura bichisa mu masoko tata kaongeza kaliro mukama labanga tukomye odadi wa fomu esigwa labanga tukomye masoga yimukama labanga tubade balimba mukama kabaka wabaka bakatata labanga mazima kaganyo kubira mufe labanga titogera mu mazima netulimba nga tufuluma netulimba nga tukoma wakaongeze netulimbira kumire mukama netulimba abana bafe netulimba abami bafe netulimba bachala bafe netulimba makanisha netugwa obujulizo obulimba kubituti mukama twenenyeza akasera kano labanga tukakanye joli ayi mukama netweteka teka kwebitibwa nogama nze banzala jinde nobasha karabokota ya netulimba mawanga netwe wajiriza oshakata labokota ya rimo shakata baba netugano kokera mazimo mu masogo muri nyali ya mukama wa yesu ngaturabanga tulinga betasha na yakasera kano mukama leko tusasire yesu ayomo yo akatondo mulamu leko tukwatibwe kisa mukama kubanga ekyawandikibwa kigamba omuye wa mukama bwolijja ogenda kulumiriza enkye tato omusango n'obutakkiriza akasera kano omuye wa mukama wulira moshekara bokota ya gena maso ga katonda musajja gwe gena maso ga katonda mukyala gwe wulira ngo kabira omuye wa mukama omuye wa mukama yasobola okulumiriza kubanga ng'obuli mashekara baba obulimba wagano okubuvaamu naye omuye wa mukama akulumiriza eje miaka joli nanga sije jijo ne kunabanga muntu wa wandika ko mirala ne kundaga muntu sije jiriko gena mu maso ga katona nga wenenya ogame mukwano gwange nsanywa akasera kano ntegeda mazima akasera kano ntegede mukama labanga nendaga muntu jenina labana we nalimbye miaka oshakaraba gojata ya ramajanda bosharaba ne government ya Uganda na jirimba mukama wango nsasire mukama oshakataraba kota ya ne muchara wange na mulimba nabana nimba limba ne kumulimo ne nimba yo mukwano gwange tata labana fuka ngo mukwabo abawereza setani na yate ngamba de mwana wo ikakasera kano mukama onsa sire katona wange onkwate bwechi samo kama onongo semo kama agwa muno mushayiko omoyi wa mukama sebo olumire zobulamu bwange uli yango kabiro omoyi wa mukama abange tosobola kuva ko chiri okujja kongo omoyi wa mukama yasobola kulumiriza leka kujukize myaka joli na otani koko gera mazima labanga ne basi de pate joria teri yoria ya bulimba ero limba bulimbi nolio ko kunganya kuluna kwa abantu ne balio kaba kuyira amazi nolio ko sala keke kuluna ko ruo bulimba nga wetera wo runa kuruo mashaka raboko shataya ramajanda boshikara baba randa boshikara boshataya sonyi wasasira yesu munange leka turabe chisa mu masogo muri nyali ya mukama fe yesu kubango gambya balimba ba setani kubanga yetayogera mazima mukama sagara genda mugeyena
yokana nyambo rwalero onkwate bwechisha mukwano onsasere katonda wange ndabechisha mumasogo ontukuze no mushayi otukuze obulimba mukama labango mulabe ya nyambara na yakasera kono mukama tatanene njeza mukama labanga ngude mikono jo labanga ni masogo mukama ayikatonda wabakatonda we katonda akabere mitima kubanga daudi ogera na gamba mukama yegoma nye byange okabere byo munda yange mukama manyo obulimba bwange ana masogo entemereza mukama gaba demalimba oshakara bakota ya waliwo nakutunulira na gamba omukazono kama zoku temereza maso kati agenda kunimba gena mu maso ga katonda rabagojanda baba nori okolimba omuntu noseka nori okoseka seka olino tegera ncho olimbye na yeno tashobora kwenenya ulira ngo gwa mikono gya mukama ogame mukwano gwange nsasira akanto konta bashata agambye nchabalimba omugabo gwabwe gayena Bagalatia 5:19 gena mu maso ga katonda waliwe byetu baje tutafako na yeche byecho bulimba abange mugabo gwa setane gena mu maso ga mukama na shitarabo koshataya rabago yanda boshelbe rindarabo shakarama mama randarabo shikarabo kota ramaga yanda boshelbe rikamago yanda boshelbe gena mu maso ga katonda urirango gwa mikono jo munyenza webintu byona mashaka talababa oyanda boshataya urirango gwa mikono jya mukama urirango weto waja mu maso ga katonda oshikarababa abalimba tibagala kukakana uridachika yogera binene uridachika tayagala kuka ayogera bana mushekerera yensonga lwacho badolimba kubango badola ba waliwa bagenda okusekerera bagambe nti nedda lwacho fanana bwocho nori okupanga pango kwambala kubango yagala kwetekawo nopanga pango obulimba nopanga pange emyaka nopanga pange ebyokwambala ngobipangira mu bulimba nopanga pange ebyokulya nopanga panga joli emere kubango opangira mu bulimba na yakashera kano labanga tuli bana ba mukama abange yogera mazima baliyetegeza ne gamba we munate gera mazima gagenda bafula bademe akashira kana mukama labemirembe jatubula mulinya lya mukama fa Yesu abamoshi banenjala kubango yagala kweishawo ogamba sino sobola kuzilya na yatenga zoli na ribo shekataya oina ne fabye wete kamo na yengo panga panga bipange oshikarabo kotaya ramajanda bashata randa boshira baba yanda boshikara baba tugote masogo mukama labanga tweto waziza aikatonda wametata yango kebere mukama kebere obulamu bwa yokana kebere olulimi lwa yokana kubango gai mu kigambo kyo laba sitani ye mulimba okuva ku lubereberye ye tayogera mazima ye kitayi wabalimba ayikatonda wange oshikara baba baba labanga nakukiriza nayo omuze guno labagubadde gunfukidde labagubadde gwanyambala waliwo ekyanyambala yensonga lwaki abamwoloota emisota rabakashataya nga katonda akulaga ogwomusota ogukutambulirako kalimi kabulimba nori okotandika okulumbagana emisota negiryoka gikulemerako naye ngaobadde mulimba rabajanda bashata gena maaso ga mukama gena maaso ga katonda uliyango gwa mikono gy'omuyinza w'ebintu byona omwoyo wa mukama akuyambe omwoyo wa mukama akebere atasobola mu bwo alokola obulamu bwo akunaza kutokoze wansi w'endagaano eyo ey'omusaayi gwa Yesu uliyango omukabirira ogambe mukwano gwange yegosobola okunyambula luno olulimi olw'obulimba Ribojera bakata ya ramaga yanda boshia rabaga yanda bashata randa boshira baba yagala mpira shaba rabaga yanda baba yagala mpira shaba yagala mpira yo arokoro bulamu bwe mu moyo gwa bulimba yagala mpira yo arokoro moyo gwe mu moyo gwa setane yagala mpira yo ajero koro rwalero mashikara bakata awange we shabire abange we shabire abange we shabire kino baje tochimanyi ngano chisabira tochisabira rabaga yanda ya yensonga lwaki embere badde yagana obulamu ganyo okukyuka katonda ganyo okuyamba kubango gana wagarara wagana okukyuka wagana okukyuka olulimi lwo lulimba lwagana okukyuka nolimba babosi bo nolimba ku mulimu nolimba makago nolimba gye bakuzaala byonna byonna obadde bulimba negwa mu mikono gya mukama omuyi wa mukama waali owange omukabirire omugamba akwambuleko ekyambalo kya setaani omugamba akwambuleko ekyambalo
chikolo chobulimba rabaga janda ya rama janda baba rago janda baba rande boshekata rabaga janda ya rabaganda baya rabaga janda ya rabako takata ya randa boshekata wabere washaba wabere washaba wabere washaba aje yambula ko rimi rwa shetani mashikara baba yambule ko rimi oruwa bwa shetani orugamburu ringa lugabo olimbira kumashimo nolimba neibawo nolimba omwami wo nolimba omukyala wo gena maaso ga Katonda Nashiraba Rabaga Rindara Boshata Randa Bosha Rakajandaya Kabiro Moyuwa Mokama Abange Mokabiri Abange Mokabiri Baby Gambia Oyobuja Agenda Kurumiriza Obutalibu Tokerevo Agenda Kurumiriza Obulimba Bwayokana Agenda Kurumiriza Echochoba Dokola Gatochiro Wozako Okuruka Walokoka Najomo Yogono Guba de Gwakwe Sibako Reboshia Rabaha Ramajaha Rakajandaha Rikamashita Rama Jiraba, Rakajata, Randa Bosheva, Randa Boshata, Genamaso Gamokama, Gawe Yambola, Molinia Yeso, Echambalochino, Echasetani, Cheyakwambaz, Genamaso Gamokama, Gawe Kunkumako, Echambalochino, Echasetani, Chayambo Rimiro, Chakwa Tobramu, Obadewa Chambara, Gatocheta, Rabajanda, Rabajanda, Akasera Kato, Mokama Tue Yambola, Echambalochino, Echomra Setani, Chiyaya Twambaz. Kubanga checho charabakata echa mashata chambaro chamulabe riaba janda ya yarumba adamu na rumba kawa na abajja kumulamwa bwali bulimba na limba yesa rabaga janda rama janda ya raba janda ya yabarumba mulushoko na gamba kawa mashakata ya sitani ajja nebya wandikirwa mukama tabigambye na lyoka lyogera mashekarabara njagala mpire yo aje yambule chambaro echambaro cha sitani abange che yambule Obulimba bwa sitani njagalobwe yambole obulimba bwa sitani njagalobwe yambole obwali bwa kwambala obadde mulimba obadde mulimba obadde mulimba oshira baba ramajanda ya rabaganyada ragajanda ya katondanga nakola akoze shabo abantu abesigwa migambo byabwe mulinya lya Yesu mashakata ya tulde chawandikwa mashikara baba temusa nalonda abantu abesiga nabagwa promotion na yorwalero obadde na choya ya na yo mwambaraba na ye chambalo chino nga chakulemesa ogena mumaso njagalo yingire kwa mulutalo njagalo yingire kwa mulutalo ne chitawo ya kuzalia mulimba ne mama ya kuzalia mulimba Dawudi ayogera na gamba mukono na kwange mange ne chitange ranga mubanzalira bakuzalia mulimba bakuzalia mulimba ne sente za kuzaza mama ojalimba nimbe balimba mulimbe mashakata ya rabajanda ya wazali bama sente za mulimba Rabagayanda, Rabagandaya, Rabagandaya, Ramayandaya, Rabagayanda, Rabagandaya, Njagoro ingiremu rutaro, Orumbagane chambarecho, Abango cheyuze, Chayambaro rimiro, Abamu chakwambara, Chitambu ya kururimi, Akarimi kokarimba, Oringa sitani, Na yaka serakano, Mashira bababababa, Ashatala baba, Ramajanda, Rabagayanda, Randela Boshata, Randela baba, Abamorota ne misota, no gamba nwanye no musota, na yomusota gwane sibako, na yenga katonda chaku gamba, orimulimba nyo, obulimba bwakwe sibako, labanga toboleka, gena maso gamo kama, orumbagane chambalecho, waliwoje wa chambalida, oribo jira baba, abama shikata, waliwe ya chakwambaza, abamumoko pabikope, waliwo gurupo je wagendamo, waliwo pia gulupo bewatambula nabo kumulimu jokolera bobalimba bulimbye ati bogera mazima rabakayada sente bali azabo kurumpanya sente bali azabulimba amayumba bagazimbide kubulimba bavugira kubulimba buli kimwe kibakora bulimba abakazi bawasiza babulimba emotoka ze bavuga za bulimba nawo rwalero buli chokora cha bulimba ne wankubadenga walokoka ne wankubade wa Kristo Yesu ne chambalo cha setani kibade kikutambulira ko rabakayada Rabagayanda ya Rabagaya Rabagayanda Randa Baba Tujamu Mashoko Marinyari ya Yesu Natwe Yambula Echambaro Chino Echatwambara Echambaro Chino Echatwe Sibako Marinyari ya Yesu Echobulimba Amazima Mukama Laba Tigali Mufe Yesu Nabalaba Naryokaba Gamba Labanga Mazima Tigali Mumwe Najoru Warero Majimu Kama Tujamu Mashoko Tuambara Amanye Okurumbagana Echambaro Chino Echasita
chitage chobulimba rabakata ya jana sho ya tandika na sho ya zaliwa na sho chambaro chino rabakata ya wali wabachamba de wazaliwa na sho labanga tata wa ya shikwamba za ya limba mama wa na wole mkulimba ya limba jajawa bali balimba rabakayanda wasemera kubulimba labango ruwalero emirimo jagana kubanga wasoma wasemera kubulimba ebita rabakata ramayanda ya rabakayanda ya rabayanda ya rabayanda ya ramayanda ya rabakata rabakayanda rabayanda ya ramayanda ya ramayanda ya rakata ya ya jingiramrutaro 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 okubya mashata orunga kana omuzimu omuwayoko okubwa sitani abange balumba babulie gamba mwogere sitani na yana baduka echambalo chino echobulimba abanga abange njagalampulieyo omukazi achirumba njagalampulireyo ajuze echambalo echobwa sitani uwekonkomore echambalo chino echobwa sitani uwekonkomore ko echambalo chino echobulimba mashakata ya mayanda baba Riboja, Rabaganda, Randababa, Rakataya, Randababa, Randababa, Rakataya, Randababa, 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 Ruana Ruana, Ruanio Bramova, Ruanio Moyoko, Ruana Ruana, Ue Concomere, Ue Yambore, Chaco Shiva, Rachaquambara, Jasimo Rurimi, Chayambara Fesi, Chambarochina, Jasimo Bramova, or Rurimi Rua, Ruringa Rasitane, Orina Karimi, Akorimba, Orim. Mwami, nolimba sente, nolimba, oyagara kulia, nolimba bulimbye, toyogera mazima, norwazabana, toyogera mazima, rabakata, randababa, randababa, rakataya, randababa, rakataya, randababa, nabatochimenya, nabatocheyambura, nabachirumbagana, namulio gwa mukama, nabachochamulira, echakwambara, echakwesibako, echakukwata, echakulemerako, chayambara olime, oshiraba Ramayanda ya Randababa Chari chayambara Isaya Ramayanda baba Babriye gamba Isaya mukaga Isaya na gamba Labantambula Mubanto Abatari batukofo Nganini mizabwe Labasinongofo Ayayayayaya Mwereza gwe Katonda Ne wanku bade Abade ya kujita Na jobu limba Bade wakulemesa Olimbo limba Ne jowereza Olimbira katuti Nolimba basumba Nolimba masogamu kama Gato inansonyi kubanga echambalo echo laba cha sitani chiberati chitya mashira baba ramayanda randababa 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 rakataya randababa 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 itamire gwamo kama goche echambalo itamire gwamo kama gwekuba gwokubatiza goje ko rurimi waro olimi rwabulimba rwari ku Yesaya olimi rwabulimba Yesaya yari yayambara olimi rwabulimba mukama nagamba anigwe na tuma ngatariwa Yesaya nagamba olulimi lwange labalulimba n'abantu bemberamu bonna balimba Bayibuli egamba malayika wa mukama naleeta erianda nateeka ku lulimi olwa Yesaya namukozesa laba mukazi gwe Katonda ayagala okozesa obulamu bwo Katonda ayagala obeera kwojja kuteeka yetamalira akaseera kano yetamalira wakame mukama lekombatize namulirago lekombatize olulimi lwange Lekonyambole, echambalo chino, echa sitani, echa nyambala, majira baba, rianda baba, rianda baba, asata, raba yanda baba. Mashata randa rakata randa baba yitomulira kabira mane kwamo kama aleteria aleteria anda obulimba bwo ne mane kwamo kama abera kutia yaleta lyanda nateka kuishaya ngakute na magaro najitoza raba yanda na kwateria anda wamune na magaro mashekata ya nateka kurimi orwa Yesaya ramukazi kwe wandi bate wafumbirwa ramuwara kwe wandi bate wafumbirwa na jobu limba bukule meseza kubanga wete kamu vya beye wete kamu bagaga wete kamu abo abata kujamo toyagara na kogera omwani wo toyagara na mutwara wamwe kubanga urabo uli wa beye na jobu walero gina maso gamo kama rabaya rakataya ramayanda rabayanda majataya
Jagaram priya shaba, jagaram priya lumba gana, guno moyo balumba mulumbe, abango lumba mulumbe, omoyo zekerije, abange gozekerije, abange gozekerije, abange gozekerije, yetamoyo gwamo kama, ajogera na gamba, bebrani yema, orinyoru wa mashamba, afura bawere jare, okwene mia zomulira, orimirwa, uteke dokwangalwa mulira, ajogera na gamba, orimiru limba, ruho sinzizamo kama, ateru olimbi sabando Mochitabo cha Yakobo na gamba la balaba Omuntu gwe natonda Olimi lulusinza Aterwe ruwajiriza Olimi olusinza mukama Aterwe rulimba Raba janda ya Randa la balaba Randa la balaba Olimi olimbi olimba Raba kata ya Olimboli ziwanjiri Obado olimba nyo Na yoru walero Olimi la nemu chigambo Oyogeza nemu kama Gataina cha gambye Nole tebi roto Evyobu limba Nochamu kilize kanisa Na jengo olimu limba Rabakata ya Randa baba No yogeza mukama Timukama yangambye Natogiranga konawe Na yoru walero We jambole E chambalecho Kabile goro Ogame mukama Mbatiza Mbatiza mukama Wabile go batiza Wanikeme kono jio Wanikeme kono jio Wanikeme kono jio Akamunira karaga I surrender Before Jesus Mukama ansazewo Obatizo ula muange Rabayanda ya Unazemo Omuo Yokona, Gorimba, Guanyambara, Guayambara, Keribianke, Guaqua Torimiranke, Guade Guanemesa, Okuraba Katonda, Guade Guanemesa, Okenda Mufumba, Guade Guanemesa, Okura Nemikuano, Guade Guanemesa, Rabaya, Ramayanda, Ramayandaya, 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 Rabakataya, Ramayandaya, Ramayandaya, Ramayanda, Rabanga Turumagana, Omua Yokona, Oguasetane, Ogorimba, Gorimba, Ratugurumagana, Dokuma Comina, Dogojira, Namani Gakatona, Abangan Gurumagana, Abanga Numbagana, Amazema Gorimba, Amazema Gorimba, Amazema Gona, A Gorimba, Amazema Gona, A Gorimba, A Gure Tebroto, Eritalia, No Wairiza, Wamikuanajo, No Wairiza, Maganda, Ramayanda, Ramayandaya, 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 Yes Yagamba, Ramutambula, Go Wairiza. Omwana wa nyoko na yoru walero Amazimu kuna Gwatu ambara Gwayambara kanisa Etambula mulimba wa sente Maja raba gaya ndaba kata Raba yanda makota yaya Raba yanda masekata Raba gaya ndaba sata Raba yanda makota majada Raba yanda makota ya Omwa yokuna Gwayambara kanisa Gwayambara baweleza Gwayambara kanisa Yaku iso mu Uganda Ngaburi ahitawo Ahitawo na mulimba Ahitawo na mulimba Ahitawo Nabulimba, Neguamba Raba Sumba, Neguamba Raba Jimbe, Neguamba Raba Kusayo, Neguamba Raba Tome, Neguamba Raba Nape, Neguamba Raba Wereza, Najor Walido, Omozimogona, Labangurumbagana, Oguasetane, Gokuma Comila, Labangan Jogera, Amelio Guamacama, Labangan Jogera, Amelio Guacatona, Labangan Jogera, Amelio Guamacama, Okurumbagana, Gunomo Zimo. Mashira baba baba rabakataya ramayanda rabayanda rakataya yanda rabayanda rabayanda ya wamri kwa mukama rabagoja kwa muzimo kwa setane kwa rulima kwa setane wamri aliwane chitai wabalima orwalilo rabatokojira tokuma kwa mlilo ekansa ya kwesa abanga jite ekanusha abawereza orwelo bata abasoma orwelo bata abajimbe orwelo Rata, Guangarina, Rarita, Marina Yamakama Fears, Romano Wakato Nomramo, Rabaka Yanabosha Kataya, Rabanga Toriba Kataya, Rabakataya, Rabaka Namajandaya, the Guanga Fugira Kurimba, Oblima, Oblima, the Vero Lima, Namukurembez, the Guanga, Nagina Fugira Kurimba, Bulimakanga Rima, Narimbe Nguto, Narimba Bulichima, Naginanga Rima. Okuva kwero se na genanga rima bero sine barima guno amozima ogwa kwa
abaweereza ogwakwata eggwanga ogwakwata ekkanisa ogwakwata buli muntu ogwa sitaani oguva emagombe laba tugulumbagana laba tugwajira laba ngukulaka amanda ag'omuliro laba nga ngulumba laba yanaya njogera muliro njogera muliro njogera muliro ebyomuzimu guno ogwabulimba njogera muliro ebyomuzimu guno okuva mbaweereza okuva ku ggwanga lyaffe uganda okuva mbaweereza otandikira ku mukulembeze otuuka ku erose okira ddala ne mukanisa guno omuzimu ogw'obwa sitaani ogwava ewa lusifa omuzimu ogw'emagombe ogulimba olinalimba okuvira ddala ku mukulembeze mazyeraba rabayanda ramayanda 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 rakayanda rabayanda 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 rakataya ramayanda rabayanda randala randala njagala mpulire alumbagana omuzimu ogo njagala mpulire alumba omwoyo ogwakwambala oli mwana muto naye olimba masikata abange gulumbe nze kuwulira leka guzanyisa gukulemeseza ogenda maaso gukulemeseza okufumbirwa gukulemeseza okuwasa gukulemeseza okubeera n'enkolagana wamu n'abalala omuzimu guno ogwa sitaani ogw'obulimba togulumbagana togumenya togusula wansi togweyambula togulinyako mu linnya lya mukama waffe yesu rabaganda boshikara bababa randa boshikara bakota bayanda randa boshikara bakota yataya ogwajanga gulimba mawanga baliosomesa negamba revelation 12 orunyore 12 labanga zisanzese awamu nabaturamo kubanga omulimba wa mawanga labasirudwa jemale nayo walero labanga tumuwangula labanga tumufuga labatumuzikiriza labanga tumutema labanga tumuzikiriza Baganda baba, mashara baba, mashara bakataya, rabayanda roshikara baba, oine dachi katano, otema tema mfuzoyo, omoyo gwabalimba, abange guteme teme, babuli egambye, bebamu wangura, mashikara baba, olwechigambo cha mazima, mashara bakataya, rabayanda roshikata, bebawangura sitane, bayogera mazima, batambulira mazima, batambulira mu bwesigwa, batambulira mu kumanya, bategera mukama Ya vagamba, we munitegera mazima, na mazima ago, gariba fura batembe, ranga mukazi gwe, okuva yanda baba, randa baba, yiraba kataya, randa bayanda, rakata, randa bayanda, randa bayanda, randa baba, Yesu yayita, ayogera na gamba, amazima ge, labagabira mupa, rabayanda ya, kabira mazima, akasera kano, kabira moyo, aleta mazima, mugamba kubatize wanika mikono jo ogambe mukama lekombatize na moyo wa mazima lekombatize omoyo wa mazima baliogamba omwoyoyo owa mazima alija kubulamu obwamwe alirabika alibategeza amazima gona alijawa obulimba bwa sitaani oyogoba okabirira oyogoba oyita akasera kano ngomaliriza olunaku olwaliro kabira omoyo wa mazima kabira omoyo wa mazima kabira omoyo wa mazima yogera kokeko omoyo wa mazima amazima ga katonda ayogera na gamba obatukuze mu kigambo kyo ekigambo kyo mazima ekigambo kya mukama abanga kyekitukuza abanga kyeyite karira mazima ago amazima ga katonda ayogera na gamba wemuligategera amazima ago ogenda kutambula ngoli wadembe mukazi gwe yadde emyaka gigenze nayo amazima gasonogogera ojafuna omwami ajja mu myaka gyo kakwepanka panka ngoyagala vuka buto yogera amazima katonda akuletere omwami w'emyaka gyo yogera amazima kabira omwoyo wa mazima yogera ebitabo byo olimu okwepanka panka kubanga arabakata owayinza n'ebitabo naye nga tuwasoma naye kabira amazima omwoyo wa mazima je wanika emikono gy'omubanga rabagayanda boshikara bakataya wanika emikono gy'omubanga oyita omwoyo wa mazima bayiragojera bakata bwanaka eri obulamu bwo ogenda kubeera waddembe ogenda kuyingira mazima katonda agenda kuleetera ekyamagero kubanga amazima ga katonda gamajja okuzza eri obulamu bwo katonda agenda kuleetera ekyamagero kubanga omwoyo wa mazima amaze okukajoli naye olwaleero obulamu
ruba jiruganye okadiye nayo yambaranga mwana muto kubanga tuyagala kogera mazima rakashakataya ramajanda baya rabajanda ya rabaganda ya waliwe yakutonda kumanye oya kumanye bota mulimba Daudi ayogera na gamba rabajanda baya randala bakataya mwezi majanda mzaburi nsambu mwemo na gamba mukama wadije nkwekweka mukama nekweka wokuduka mu masogo abamu wademwe kweka mukama ngatoya gala kogera mazima olinga gamba katonda takumanye olinga gamba katonda tamanye miaka jo olinga gamba katonda tamanye bigirizebo olinga gamba katonda tamanye wasoma olinga gamba katonda tamanye miaka jo olinga gamba katonda tamanye gwanga lyo olimba nolimba ne gwanga na yogera mazima ga katonda rabaga yakataya wanike mikono jo ogame mukama mbatizane chigambo cho chigambo cho mazima omoyo wa mukama jango yegobo wamba tirolimi rwange jango afogorimi rwange jango afogorimi rwange okuva norwalero yekorulimi rwange mukama ruberengo rulimi rwa yekorulimi rwange utani kokogera mazima ngenda kutukirira kubango ngambya mazima amazima aye mukama gagenda kumpe mirembe na ejibade janzi gwako njagala mpuri ashara yabanga tumaririza ekigambo cha yogereko yogere rigambe byo gamba mukama njagala kubera wadembe njagala kubera wadembe ngabwe njogera chende mukama ngage mazima kubanga gogemina sisobora kogera echo chesire na ye njagala mukama okogera echo chende mukwano gwange mulinya lya mukama fe Yesu uwanike mikono jomo banga ushira baba baba Jesus katono muyinza webintu byona nsabya kubatizo rimyodwa olubadde komoyo gobulimba otani kokogeranga mazima otani kokogeranga mazima abantu bakusasirenga bwofanana mulinya lya mukama fe Yesu njogera joli olunako lwalero katonda gwempereza bulijjo omoyo wa mukama leka kubatize leka yambo obulamu bwo abamu obadde olemereddwa ebbanga ddene kubanga obadde otambula oyogera bulimba bwerere naye olunaku olwalero mu linnya lya mukama waffe Yesu gena maaso ga katonda ng'oyogera amazima bwona oyogera amazima katonda ajja kukyusa lipooti yo ajja kukyusa ebikukwatako agenda kuleetera abantu abakufaanana abagenda okwagala nga bw'olabika mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa katonda omulamu omwoyo wa mukama labanga tuli maaso g'olwalero kigambo kyo kigulumize eri abaweereza abo kigambo kigulumize mukwano gwange taata labanga bawanise emikono gyabwe mukama batuukirize mu mazima go batuukirize mu kigambo ky'omukama kubanga otukuze ekigambo ky'omukama mu Yokaana 17:17 n'ogamba batukuze mu kigambo kyo ekigambo ky'ogemazi kakasera kano mukama wabere kw'omukazi g'otukuza wabere kw'omusajja g'otukuza taata batuukirize mu byonna mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa katonda omulamu nsabye obayingize magenda gaabwe nsabye ogulewo amakubo agadde gasibiddwawo olw'obulimba bwe banaayogera amazima ogulewo amakubo mu linnya lya mukama waffe Yesu nsabidde mwanyinazze oyo nsabidde muganda wange oyo mukama nsabidde omuweereza oyo mukama leka omutuukirize mu mazima mukama ag'ekigambo kyo mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa katonda omulamu weebale mukama weebale kabaka wa bakabaka weebale katonda ayinza byonna weebale weebale mukama weebaze katonda ng'omukubira mu ngalo weebaze mukama ng'omukubira mu ngalo haleluya amina mukama abatuwere nnyo omukisa mu linnya lya mukama waffe Yesu kama bakole bulungi mu linnya lya mukama waffe Yesu tugenda kwatula ebigambo ebyekisa emwena mwena abadde batulaba ku YouTube ku Facebook mukama bakole bulungi abawe nnyo omukisa mu linnya lya mukama waffe Yesu awamu n'ekisa kya mukama waffe Yesu